Yesu yagera olugero mu Luka 18 okuva ku nyiriro lw'omwenda okutuuka ku lw'14. Era bw'ati Yesu bw'agamba. Yesu ye mwennyini n'agera olugero nti eri abo abamu abalina obwesige mu bo bennyini nti batuukirivu era ne banyoomoola abalala. Yesu yagera olugero era olugero luno lwali eri abo abaali beteekamu obwesige, abaali besamu obwesige mu bo bennyini, kwegamba nga beesiga nnyo obutuukirivu bwabwe. Omuntu eyeesiga obutuukirivu bwe buli kiseera alina endowooza gy'abeera nabyo eri abantu abalala, kubeera nga babeera banyoomoola abantu abalala. Kati Yesu n'agenda mu maaso mu lunyiriro lw'ekkumi n'agamba nti, bantu babiri baalinnya mu yeekaalu okusaba, omu mufalisaayo omulala muwooza. Ndi omufalisaayo yali musajja munaddiini nnyo era lumu nabuuza ekibuuzo nti omufalisaayo omulowoozaako ki? Omuntu omu n'addamu n'agamba nti yalinganga oba obunula bafaaza oba omuweereza. Nange ne mugamba nti bwe kitaabe kifaanana naye nga muntu munaddiini nnyo. Ekyamazima ekigambo omufalisaayo kitegeeza eyayawulibwa, yali ddala munaddiini ono. Kati ate ne wabeerawo n'omuntu omulala ye nga yali muwooza wa misolo oba omupabulikaano, nga kikivuunulwa nti omuwooza w'emisolo. Era abawooza b'emisolo baali balabibwa bo ng'abantu ababi ennyo era abajjudde ebibi. Yesu akozesa olugero luno okubeera ng'abeerako abantu ba bika bibiri baayogerako. Omu ye muntu omunaddiini ennyo, omuntu eyeemanya obutuukirivu bwe. Owookubiri yeeyo omuntu alabika nti mubi nnyo, nkoze ebintu ebibi bingi nnyo era nze Katonda takyayinza n'okunjagala. Kati bw'obanga oyogera eri omuntu ku lugero luno lwennyini, oba oyogerera ebika by'abantu babiri, nze nsinkanya abantu ne mubuuza ekibuuzo nti naye olowooza ki ky'oteekeddwa okukola osobole okugenda mu ggulu? N'alyoka addamu ng'agamba nti nnyina okutambulira mu bulamu obulungi nga nnyina empisa ennungi. Nze nga senda, nga sente zange nziwaayo eri mu bakateeyamba okukumenyera ebintu byonna byonna ebyo birungi by'akola, ebyo ng'amanyi nti bye bijja okumuggulirawo olujja ayingira eggulu. Kakati no Yesu ayogera eri ekika ky'omuntu afaanana bw'atyo, eri omuntu eyeemanya obutuukirivu, kwegamba mugerera nga ayina obutuukirivu bw'agezaako okusimba okunyweza. Ng'ate obutuukirivu obwo bubwe, Yesu ngo agamba nti abantu abeemanya obutuukirivu buli kiseera bo baba balowooza nti basinga abalala, buli kiseera banyoomoola abalala. Kati omuntu oli omulala yeye muwooza w'emisolo, ajjudde ebibi, era nsisinkanye abantu abalowooza nti nno baayonoona nnyo, boonoonye nnyo, Katonda takyayinza kubaagala. Naye ng'ate olugero luno Yesu yali alwogera eri ku bika by'abantu babiri awo bwe batyo. Abantu bano bombiriri kuona omunaddiini eyeemanya eddiini ye none yali omwonoonyi, bombi baali bagenze mu yeekaalu nga bagenze okusaba. Kati tugenda maaso ne tuwongera okusoma mu lunyiriri lw'ekkumi n'olumu nti omufalisaayo n'ayimirira n'asaba yekka. Bayibuli bweyogera mu nzivu ne ya Kabaka Yakobo. Mu ngeri endala essaala ye yali tegenda eri Katonda wadde nga yali ataddemu ekigambo Katonda. Kwegamba yali ng'asaba naye nga essaala ye zikoma wano waggulu. Kati yali yeeyogerako nga ye yekka. Eno ky'ekika ky'essaala y'omufalisaayo ono munaddiini ennyo, bwetyo bwe yali efaanana. Ng'agamba, Katonda nkwebaza kubanga nze siringa bantu balala. Nze siri mwonoonyi. Ebintu byonna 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 eby'ekinnaddiini ebyetaagisibwa nze mbikola. Nze ndi muntu mulungi. Bw'atyo bwe yali asaba eri Katonda. Ng'agamba, Mukama nkwebaza kubanga nze siringa bantu balala. Siryawo nti siri mwenkanya, sirina mwenzi nze, era siringa oyo omuwuuzo ono ali wano. Ono omwonoonefu ono ali wano, nze siringa ye. Kati bw'atyo omufalisaayo yali musazi wa misango mu bintu bye yali ayogera n'engeri gye yali yeerowoozaako olw'ebintu ebirala eby'ekinnaddiini byonna bye yali nga akola. Naye katutunuulire wano olabe mu lunyiriro lw'ekkumi n'ebbiri, nsiiba emirundi ebiri ewiiki nga siridde. Ntaba mpaayo ekitundu eky'ekkumi ku byonna bye nfuna, tunuulira bye nkola. Naye mu lunyiriro lw'ekkumi n'essatu ate ono y'omuwooza n'ayimirira waleeri. Kati bwe tutunuulira wano mu lunyiriro lw'ekkumi watulaga nti bwe bombiba n'abantu ababiri baalinnya ne bagenda mu yeekaalu okusaba. Naye mu lunyiriro lw'ekkumi n'essatu
Omuwoza yeye inaayimirira wala. Chila gira dalanti yeti ya tukira daliri kuolotari. Kwa kuingira mukanisa tia ingira. Na yegu oloza lwachi ya inzo kupati ya ingira na mukanisa. Kubanga yebambi yali achimanyi nti yali muononyi. Yauli langa muswavu. Yauli langa ino musango. Kwa kachichamu tisano kuingira yeri. Tindo Bible ye gamba. Mbona ye omuwoza naayimirira wala. Na atayaga na kuyimu sama soge muguru. Na ye, ye na atunula wansi. Ngamanya agatunula oguru talina. Omanyiru wachi chari wechi tulakuluwa kumanga yalinga uli lobu suavu muye. Olwebi ntuyo nebenda bambi yali akoze. Ye yali achimanyi nti muono onyimu maso ga katonda. Ngamanya agatunula elimu uguru ngatagalina. Bible ye gamba na ye kuba mchifuba. Ere mirundi miji mudagane nkade abantu. Ngabayu zengo ye zaabwe nebe kuba mchifuba. Kwegamba kabira nga kabonero akalaga omuntu kwegamba olw'ekibi kyakuze n'okukina kuwalira nti obulamu bwange mbono onyira babye ntambuliddemu. Kakati wano we naliise gwenyinza okuyita omuntu omwononefu oba omwononyi. Munnange ye yasaba essala te yali yanjawulo nnyo okwawukana ku y'omunaddiini mbulira bw'ati bwe yagamba. Katonda onsaasire nze alina ebibi. Ayi Katonda, onsaasire nze, timwononye. Era Bible yetugamba mu nyiriri olw'ekkumi n'ennya. Mbagamba nti oyo, omwononye ono, omuwooza, yaddayo mu nnyumba ye, atuukiriziddwa, ng'alangiriddwa okubeera omutuukirivu. Fuusa omutuukirivu maaso ga Katonda. Naye so soli omunaddiini. Era nzijukira ekiro kimu nali nsomeseza ddala wano wennyini mu Bible study. Era waliwo omuwala awo mu bantu be nali nsomesa yali atambulidde mu bulamu nga mwonoonyi nnyo. Era waliwo ebiseera bwe twali nga tusomesa mu Bible study zino. Era nze ne njogera ebigambo bino nti singa kati omala n'ofukamira ku maviiviigo. Era ne wekkakkanya ng'omuwoozi ono bwe yakola. Era n'okakkana ku maviivi n'ogamba nti Mukama onsaasire nze ndi mwonoonyi. Anakuyisa mu ngeri y'emu nga bwe yayisa omuwoozi ono. Nakirowooza ko kumalidda kiika bambi n'atandika okukaaba amaziga. Kubanga ye mu ye yalowoozanga nti mubi nnyo nti Katonda tayinza kumukkiriza tayinza kumusonyiwa n'okumwagala. Naye nkubuulira Katonda tasosola mu bantu. Yesu yajja okulokola aboonoonyi. Teyajja kulokola abo abantu abemanyi obutuukirivu abatakimanyi nti nno boonoonyi. Aba balowooza nti bo balungi okusinga abalala. Omuntu kimu gwenda okutuuka okumanya n'okutegeera nti nze omutindo gwa Katonda ogw'obutuukirivu sisobola gutuukako gwannema neetaaga omulokozi. Kati nno omuntu bw'akoowoola bw'atyo kuva mutima gwe oyinza okuba nga yegwe wennyini gwenjogera naawe. Singa okoowoola n'okaba kuva mu mutima gwo, singa gwe okitegeerera ddala nti obulamu bwo obwonoonye, olemeddwa okutuukiza omutindo gwa Katonda n'okoowoola gy'ali nti Mukama nsaasire. Ndi mwonoonyi. Katonda nawe ajja kukwata mu ngeri y'emu nga bwe yakwata omusajja ono omuwooza w'emisolo. Ajja kusonyiwa ate akulongoose. Ye ajja okufula omutuukirivu. Akulindiridde kaakano kaakano okyuke okudda gy'ali n'omutima gwo gwonna. Omukoowoola omulokozi waali okusisinkana. Awo wennyini wennyini w'oli. Kaakati ayagala kusembeze akwagale. Akulete mbwa kabaka bwe.